okutandika n'olunaku lw'enkya okutuusa olwokutaano abatuuze ba Masaka City, Masaka District, Sembabule, Lyantonde, Kalungu, Kalangala, Bukomansimbi, Rakai ne Kyotera bajja kubanga baloopera akakiiko k'Essiga Eddamuzi, aka Judicial Service Commission, Ebibasomooza mu makooti agali mu bitundu byabwe. Akakiiko akakola ku balamuzi, Judicial Service Commission, kagenda okusimba amakanda mu Masaka ku Liberation Square okuva enkya ku Mande ku ssaawa 3 okutuuka olweggulo okutuuka ku Lwokutaano, nga kasaba buli muntu yenna alina kiyeemulugunya oba alina amagezi g'ayagala okuwa ku ngeri abalamuzi gye basalamu emisango, ku ngeri kkooti gye ziramulamu emisango, bajje bawe obujulizi bwabwe obwo. Akakiiko kano amakanda kagenda kugasimba ku Liberation Square mu Masaka, nga kakolera ku biragiro bya Ssaabalamuzi wa Uganda Alfonso Winyudoro ne Ssaabaminisita Robina Nabbanja Musafiri era RCC Haji Kateregga Musaazi, agamba nti balina essuubi ddene mu bujulizi n'okuwabulwa okugenda okuweebwayo bannamasaka n'emiriraano okukola enkyukakyuka mu mpeereza ya kkooti eziri mu bitundu ebyo. Bw'atyo asabye abantu okutuukirira akakiiko kano mu nnaku ze kagenda okumala nga kakuŋŋaanya endowooza zaabwe. Ekyo kijja tukuyamba okugogola kkooti zaffe mu Greater Masaka yonna, so muleme kubeera eyo ng'ate mwemulugunyiza eyo, mujje mu musana mwemulugunya eri akakiiko akatongole. Muyinza n'okuba nga abalamuzi oba tebalina facilitation emala, musobole okuwa amagezi bagibungere, oba tebalina bizimbe bya kkooti, oba tebalina bakozi bamala nga abalamuzi bennyini tebamala. Kakati nga mu Masaka City tetuyina na gyewandiise LC3 court, kubanga city divisions ziri ku level ya municipality, teziri ku level ya town council. Ebino ebyo mujje muweeyo ebirowoozo obaoliawo tugogole ekitongole ekiramuzi. RCC era aweze n'okufaafaagana n'abakijjanya abantu mu Masaka, naddala bamufuna mpola nga babagoba ku mataka gaabwe n'ebirala. Tetujja kufuba nga bwe tusobola okulwanirira abanyigirizibwa nabo basobole okununulwa. Ebyo ebya okugamba nti omwavu tasinga musango tebigenda kukola ffe ababaka ba pulezidenti, nga tukolera ku biragiro bye yatuwa ebirina okugobererwa singa wabaawo okusengula abantu. Paul Mugaba yabaddeyo ku Radio Uta TV Amasukkulumu.